Sabbiiti ewedde Ssaabawabi wa gavumenti Jani Francis Abodo yadduka Zambia okujja e Luwero okununula Namakadde w'emyaka 84 Kevin Nnabaseruka yali asindikiddwa ku alimada mu kkomera ly'Ebuntuntumula olw'enkaayana ku ttaka. Abodo okusitukiramu bw'ati kyava ku mawulire g'okusibwa kw'omukyala ono okusaasaanira omutimbagano. Badde ngoberera sitoole y'omukyala omukadde w'emyaka 83 gwe waateeka mu kkomera. Obulamuzi eri ensi okugamba nti eno nsi y'abategeevu babulabira ku ngeri gye bayisaamu abanafu. Kyawuniikirizizza nnyo ensi omukyalo w'emyaka 84 ng'atwalibwa mu kkooti. Kati oyo asobola onyigiriza omuntu yenna ku ttaka tasobola. Akulira oludda oluwabula gavumenti Mathias Mpuuga Nsamba bw'abadde alondoola obuwereza bwa gavumenti mu disitulikiti y'e Luwero olwaleero ensonga y'eby'ettaka y'emu ku zibadde ku mwanjo. Omuwendo munene nnyo bw'ogenda mu nsanvu eri tuyina ebyalo bingi mu muluka n'omuluka ogulinaanye abantu babatwala ettaka balitwala. Genda ebubuubi, genda emanya maziroobwe, genda emugombola y'e Luwero. Bannakyegwanyizi b'ettaka ababbi bajja ne batema ebintu by'abantu ne batema kasooli. Ndowooza nti nno obubbi bw'ettaka mu ggwanga bubulako obuzi political will. Ababufunamu bali mu ofiisi z'ebyobufuzi era mu Museveni lwali yagala obubbi bw'ettaka bukome lubujja okukoma kubanga ababbi b'ettaka banene ba gavumenti. Abakulembeze n'abatuuze mu disitulikiti eno baloopedde Mpuuga nti ensonga y'ettaka ebasuza bakukunadde engalo monde mu kikata kubanga newankubadde amateeka weegali tegagobereddwa. Amateeka weegali naye oyinza okwesanga nga ofiisi zetugendamu bali baba bagagga bawaaya ssente. Twagala okusooka okufuna ekifaananyi akitwaleyo nti Luwero eyitiridde mu buzibu bw'okubanga enyigirizibwa mu by'ettaka. Ekyokubiri nti waliwo omukono ogwabamu abantu abeeyita nti balina amaanyi, balina emmundu, balimu bali ba gavumenti ng'obalaba. Tiwabeerawo omuntu atagambwako. Mpuuga n'ababaka ba Paalamenti abava ku ludda oluvuganya abasoba mu 10 balondodde nabo era bennyamidde olw'embeera amasomero mu kitundu kino gye galimu nga ku ssomero lya Luwero Boys libalambudde basanze abayizi abamu batuula wansi ate nga n'abasomesa b'abayizi abaliko obulemu tebamala. Abayizi abaliko obulemu abasoba mu 10 abasomera ku ssomero lino balina abasomesa 2 bokka. Essomero lirina abaana 1,100 n'abasomesa 21. Entebe ezo tubazeeko zibadde nga 15 ate nga n'ezimba zizise ebikondo n'ebifunfugu ku mulembe guno omutebe. Mu birala byalambudde kubaddeko eddwaliro ekkulu erya Luwero abakulembeze bamusabiddeko ayongereko eddoboozi lye gavumenti esobole okubawa ssente ez'awamu okumaliriza ekizimbe kino. Eddwaliro eryali wansi naye kati nga lyakuzibwa naye nga terinafuna byonna byetaagisa. Omukulu akirabye bulungi nti ekyeddwaliro kirina okukolebwako. Olwaleero Mpuuga lwamaliriza okulondoola kwe ku buweereza bwa gavumenti mu bbendobendo lya Luwero era byazudde wakubisa mu alipoota ajja okwanja mu Paalamenti ng'ezzeemu okutuula. Abatuuze NTV Akawungeezi.